mukaifuo kuma abantu nga balamu era nga beyagalira mu bitundu byabwe. Abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo ebujala Mawokota mu Mpigi bekoze mu mulimu ne balongoosa n'okugogola ekitundu kyabwe. Tukka abakulembeze mu kitundu kino bakukkulumidde okubanga abatuuze tebayambiddwako gavumenti ez'ebitundu okuba n'amazzi, enguudo saako n'eby'obulamu birekeddwa bbali, ekikosezza ennyo obulamu bw'abantu mwe bawangaalira. Kenkana buli wiki tugana jeno cleaning y'ekitundu. Ndi muntu agula magule abatalina ssente kale bakosebwa nnyo nsonga y'amazzi. Kyetaagisa emidumu mukoka aveeri waggulu yenna aggwera mu luzzi wali okitegeera. Tusobola okuba ntukendeeza mu eyo embeera okulaba ntulongoosa ekibuga kyaffe nga tukwatira wamu nga honorable bw'atukoledde. Nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe mu ggwanya bategeeza nti balina okusigala nga bakolerawo mu nteekateeka y'okusigala nga bayonjo. Abaana enzaalo zifuna emirimu, kyekyo y'eyo enkola gye twagala okuteekawo, y'eyo gye bayita transforming development to all levels. Nze njagala nnyo tweyagalize ffenna ffenna tuve mu mbeera y'okweryamu enkwe, tube nga tuzimba ekibuga kyaffe kibe nga kirungi obwenkaniddaabo.